yali Katikkiro wa mulirwana ngamba kamulingiza ng'alombojerawo Muteeteeyi engeri gye bamusindikira agente agamuleetedde okubombojja ng'omwanuso yava mu Kinawattaka wamma n'agenda Bbeya Nabwana muli ekiteeteeyi mbulabayo Nambaga mbu bwatuya nga n'okutuyira wamma kw'otadde era mbu yamuleetedde okudaagana ng'olwattampoobe. Ebyengeri eyo bwe ndidda kwe nditandikira batayinze batindi abba amaga Kaddu baligeya nkoona tulimu akutemyako leero akutuusiddwako mukadde waffe omulungamya w'emikolo Kaddu mukazi Simon Peter akugamba nti oyina mikolo gyakwanjula oyina mikolo gyakwabya nnyimbe oyagala kubeera nga akuyambako okubeera nga akulungamya kuzza muzigo beera ng'omwekwata alina abaana abawala abazinagana agafa ag'ekinnansi ate era wamma abaagala ebyuma ebibogola nga laddu naawe beera ng'omwekwata ajja kubeera ng'akuyambako Kaddu omulungamya w'emikolo Kaddu mukazi Simon Peter weebali nnyo weebalire ddala kuyamba abantu ba Buganda abali mu kubonaabona. Ennamba y'oyinza omufunira eri 0752 85 0752 85 beera ng'omwekwata oddemu okweyagalira mu nsi eno okufaananako wamma ng'eri entulago bw'eti ate esimatuse bamulyanka abiri. Batayi leero tuli mu ndeku bangi twogera endeku neefuuka endeku omwenge bwe gulimbula yina endeku leero njirina bannange endeku ekyagituumye endeku erinnya eryo liba teriweddeeyo liva mu kulekula. Okulekula kye kikolwa ky'okukwata n'okwata n'onywako n'owa ne muno naye n'anywa anti mulimu mwenge guno ogwaffe n'owa ne muno n'anywa n'omulala n'akola atyo nga bw'onaalaba abanywi b'amalwa bw'anywa n'akawaata oluseke n'aluwa Franka ne Franka n'alukwata n'aluwa Kaddu ne Kaddu n'aluwa Kanojje. Kaakati ekyo ekikolwa kye tuyita okulekula mu Luganda newankubadde ekikola ekyokulekula kiwa amakulu mangi nga abantu abanywa amalwa abo ng'obavuddeko waliwo okulekula oli n'alekula ekintu ky'abadde alina ne kimuvaamu buleke ne kigwa aba alekudde waliwo okulekulira omulimu n'olwekyo kino kigwayo endekuzi olw'ogikwata n'enjuwa munnange. Bassebo ne bannyabo kaakati eno endeku bw'ebanga ekyalimu ebisigo erina akawoowo keevaamu eno munda. Bino ebisigo akawoowo akavaamu ke tuyite eddugge oba oluwugge. Endeku oba ekita bw'okijjamu ebisigo ebiba munda mulimu olusu olubeeramu singa kiba kikukulidde ebbanga eddene era mubeeramu olusu lwe tuyite eddugge oba oluwugge oba empunya y'ekyuma kubanga ekigambo mu Luganda okumanya nti lugagga kiwa amakulu mangi. Empunya y'ekyuma ekyengeredde tukiyita eddugge oba oluwugge ate era empunya y'ekisu ekiwagalwa oba ekita ekipya oba essowaani empya tukiyita eddugge. Bassebo ne bannyabo muno mwe tusala empaawo kubanga empaawo bwe baba bagisala bayita muno bwe bati kiba kitundu bwe bati. Kati kino kyonna bwe kivaako ekyo kye tuyita empaawo. Empaawo eno ekigituumye erinnya empaawo kijja lwakubeera kubanga empaawo kye kitundu ky'endeku ensale. Endeku ekyo ekisalibwa ng'ekibya era empaawo eno bw'otunula obulungi bw'oba oyagala etuule bw'eti teyinza kutuula. Eba kwegamba buli muntu yenna n'abanywi b'omwenge baba baagala nnyo nnyo kizibu oli ne bw'aba ng'akuwalana okunywa omwenge n'atakuwaako kyebava bagamba mpaawo gwe namma n'ono n'amuwa n'onunwa mpaawo gwe namma. Naye n'endeku no gye tuyite eŋŋunda. Endeku eŋŋunda yanywebwangamu balangira bokka. Omuntu yenna teyakkirizibwanga kunywera mu ndeku eno nga si mulangira yeno ey'obulagu obunene. Tulina n'olugero mmanyira ku Mwoyo ng'endeku y'obulagu y'eno. Eno gye tuyita ekireere. Ekireere y'ebeera endeku bw'eti eba nnyimpi naye ng'obulago bwayo bunene. Kino kye tuyita enkundi.
Bassabo ne bannyabo kati kana ateke kandibadde ng'olwendo era luno lwe tuyita olwendo kyova olyanga tugamba akali bakendo okalabira ku mukonda kane enkula yaako kekase n'amazzi omukazi kyatalya kyekiwunya olwendo lwe oluyimba olwo tuluyimba nga tuli mu kukomaga kubanga omwami ayinza ng'ogenda okutuuka okunywa amazzi nga yalidde ebyennyanja bye ate n'omukyala n'akwata olwendo luno agenda asse n'amazzi anywe n'awulirako akawuka ebyennyanja edda abakyala tebaalyanga byennyanja kyavanga atandika okwogera omukazi kyatalya kyekiwunya olwendo lwe. Bassabo ne bannyabo ekintu kye tuyita endekuzi nga bwenkunyonyodde olw'okulekulira muno kiriko ebintu bingi. Waliwo ennangira yeeyo ngikunyonyodde oba eŋŋunda endeku y'obulago nenkugamba eriko engero mpitirivu. Endeku ziterekebwamu ebintu biyitirivu naye nno bassabo ne bannyabo waliwo gye tuyita entakeera. Endeku eno bwe tugenda ogiwa omusika mulumbe tugiyita entakeera era omusumisa akwata n'agimuwa nga mulimu enseke ebbiri amakulu lwaki bagimuwa anywe ne banne omwenge ogubeera muno tegummibwa muntu yenna. Enseke ebbiri olumpi luba lukazi oluwanvu luba lusajja olumpi yabeera lubuga ate luno oluwanvu yabeera omusika ateeka okubugiriza. Saalongo ne Naalongo namwe mubiirako nezammwe naye nno Bassabo ne bannyabe olowooza bino binaggwa. Kale nze nno manyidde ku bulago nga endeku y'obulago oba ku mwoyo ng'endeku y'obulago eriyo bannange olugero lwe tutera okwogera olaba okubuuza Saalongo endeku kwe kubuuza ekintu ekyangu. Edda Basaalongo bwe yagendanga bwe yamalirizanga okuzaala abalongo yabeeranga n'endeku mu nkwawa ng'ajambaddira kyekyamwawulanga ku balala. Kale bataaya ebyendeku biyinza obutaggwa matenda njakudde obutamanyiira bukkusa n'omuyombi omukaga era bwe bumu ate obukutabaaza abaafa. Owejjokolera wamma ndaba leero anywedde gwa ziisu nange kyenvudde mwetegula kuba ntegedde nti tatembeka.